Omwami Moses Nkonge Kibalama alira ku nsiko bambi atenga ye mukyala w'omuyimbi afudde maziiga marere ebyamwamadise girinya ne onale bwala nisewenyana bika bya maziiga banange abantu beekalakasiza atenga bo abantu 12 be bafiiridde mu kabenje mu bitundu bye amulia atenga n'abalala bananga bano banjwemu nabo bafiiridde mu kabenje mu bitundu by'entungamo kitalo nnyo agonaga singa wawo Goboli ndi ya kuwasha media. Yogi kuwa lito setuka. Ngena kubanga vyo nembi kutusa. Kwa mjiba leko oje mwake dewa kukola kolu na kulu wale roo. Kasi subire ntisibia tambu de malidadi sana. Gwine subscribinga. Tuwe yanzi zanyo tuwe yanzi gigwe na tanabagi na maso. Obele nga wa subscribinga. Chigambecho chole ngeda mkala AR Radio wa sawo. Choko na kwa butelevo gena kubanga tuwega seko. Ne wabu ina komentsi. Oso wala oku jitutela uoho mu komentsi section video. Jimpeleka like mkuwano watu. Berenga tuwe yongera yo. Anta andiseno omwami Lawrence Kakoza omwami ono omugaga yafira mu muganairo eranga olunaku olwalero polisi munange ensonga zetezire se eranga tebina bakugwa olunaku olwalero polisi eguddewo fairo ku musango gwe oba ku mfaye etandike okunonyereza omwami ono yafuddatya kyaze kitya okubenanga munange yafa kitufu yafudde maziiga we bagamba obanga waliwo ababadde bayina omukono mu kufa kwe munange ina yenga byonna ebisinga kawo nechebana babazode enja kumanga nkoma wo imbi batigeza yo polisi tetude tandiso okunonyereza ku mfa yo mwami ono munange yali seba na Uganda basingo bunje inga bewu inga tuze ko saidiye na teye umpiwe miti ya nao mwami ezake Francis munange yandi banga ingi the music industry anti yala bidua kom studio no mwami ni senre inga bali inga bakololo yimba olinga basingo bunje bagamba yandi banga munanga yagala ku surprise inga mukazi we anti emikolo jeja 9th esebutemba obujukira bulungi nyama uliraggo nagaba tusako ategeka mikolo yani banga munange ayagala ku surprising amukazi nakayimba ataka li very special akatubirinde ebina veyo zenja kubanga nkoma wo imba tusako raba delu yimba yabadde ayimbirani ebyalde byonna zenja kubanga imbi kutusako atenga ye mochiala wa SK Mbuga fenagwe tumanyinga Vivian Mbuga munange omuchalo no avuddeyo nalumba leila kayoto na mugamba weso nywe SK Mbuga injagalo chimanya nti SK Mbuga mwami mufumbo already wamubanga mweyagalako ne mwecha walekera okumwogerako buli interview jolagako munange chimanyo mwami takwagala munange yafumbirwa daera ya wasa tachayagala background noise munange bwato wa mugambye ina yenga omuyembe Kristo panda munango oluvanyuma lwekivulo kumusala yavaye mabegawo natutegeza nti amabanja gamuta atona ku lwalero havuddeyo era natutegeza nti social media agenda soka ajiveko ko akabanga akawera ingamyeze bi kubanga ali mu depression ya manyi tamanyi waje agenda kujja sente munange zisasula batu osobola okukitegera osobola okukitegera nchimanyi nga waliwe munango badde ko ne banje eryo nga toyina na wosubira kujja sente ezo mambe musajja watu ekivulo kya musala Mawulire gana kunyo kubategeza okufa kwa mukyala abadde amanyikiddwa nga Jamila na Matovu Shakira era ngo nabadde mama w'abaana b'omuyimbi egwe tumanyinga Buchamani munango mukyala oyo yavudde mu bulamu bw'ensi olunaku olweggulo naye nga kitalo nnyo nyini ddala omukama akuze abaana abo ate agumia benganda bakona b'emikwano emitima bambe Atenga ye TikToker manyikiddwa nga Arthur Kayimba munange ono mutaka e Uganda era nga tuwamulabyeko ku programu umwasuze bute munange obufana nyo bwe nkuteredeko ku screen ka transformation yako mukalaba ye yakatuwadde wali ku programu akafana nyako munange yagambye bwato bwe yali afanana era ngesawa zino bwato bwafanana mumanyi bulungi era nga musanyo sa wali ku TikTok abana bamwagala nyo bamulaga omukwano mwitirivu munange yayogedde bingi ku life ye Obadde okimanyi nti alina n'omwana munnange osobola ogenda ku peji ya mwasuze mutya n'olaba ku story eyo osobola okuseka okuva lw'otandise mpaka w'okomekereza CEO twesige omuzigo tushanane association ali mu Uganda atenga ye modo heranga socialite Dorine Kabaleba munnange yavuddeyo n'okulwaleo natutegeza nti kata airways imbu yabye migugu je era tutegezeza nti munnange yagenze okutuuka wavira mu
ingano nya emigugu te tajiraba. Era bwatyo yakoze posting ategeza kata airways nti munange ayagala emigugu je kubanga jagenze ebintu byebyo byabadde bya muwendo nnyo nga agenda kubikozesa mu modeling nga bwe mumanyi nti modo kale kwegamba ayagala ensawo ye eyabadde mu engoye ze bwatyo bwatutegeeza atenga yo embeera y'ababaka Muhammad Segirinya wamu ne onalebo alanisewanya na munange yungula ne kuziga era nga olunaku lwalero basobodde okwogerako ne ku bannamawulire abamu munange ne babategeeza nti embeera gye bali muteye yagaza nti munange bana abantu bakubibwa buli kaseera nga babakaka okukkiriza emisango egyo egibavunaana naye nga munange kyonna kye kiri katubasabire era nga olunaku lwalumu olwalero tulabye abami babiri munange nga beekalakasa nga bagamba gavumenti ete abantu bana babiri okusingira ddala Muhammad Segirinya ne Alan Ssewanya nti munange baludde nnyo mu kkomera ate ng'ebisango ebibavunaana munange tebitegeerekeka era babadde n'ebipande ebiraga nti munange justice ye Uganda delayinga nnyo justice in Uganda delays too much era nga basaba abantu abo bafune obwenkanya nabo bennyini abasibe abatalina misango mu kkomera bateebwe ngenda kubanga mbateerako ka video yako mu byekkaanye bulungi. We want justice. We are a koti. We imagine kumasimano wekanya. Koti tukoyo kubanga koti. Kisala elisango. Okubanga lo kubanga waliwa abatesigamiemu. Koti zipelezi imagine no wekanya. Kisala elisango. Abasile baye mede makomela. Abamba fili de makomela. Ngabali inda wekanya watu se kubanga tibafunye wekanya wawe makomela. Tusaba government ne koti. Zilemo kubanga zikole abantu. Koti zikolele banga Uganda, koti zikolele banga nasi, koti zikolele kolele omuntu obuntu. Tusaba ababaka ba constituency zepi, babeyo bajye baweleza abantu ababalonda. Abantu balonda ababaka, naye obudde buno bali mu kunyigirizibwa. Ekintu kya bbeeyi, tewali agenda mu paalamenti kubateeseza. Twagala bannamakimbi, ne bannakawempe, babeyo bamanye nti tebalina bukulembeze. Babeyo bamanye nti tebalina ababaka ba paalamenti babakiikirira. Eya High Court basalawo nti High Court yagenda okukola ku nsonga ezo. High Court eveeyo ekole. Abavubuka mu nzukuke twegasi kuta sensi yaffe. Abavubuka mu nzukuke twegasi kuta sensi yaffe. Atenga bo abantu abawerera ddala 12 bano nga babadde basuubuzi mu katale k'omubulo bwe bafiiridde mu kabenje akagudde mu bitundu bye Amulia kigambibwa okuba nti omukaaga bo bawonyeewo naye nga baddusiddwa mu ddwaliro n'ebisago by'amaanyi mu ddwaliro lye Soroti Regional Hospital ng'era taasulewo taakye munnange yali ku mimwa gyabwe embeera embi nnyo mwe bali omukaaga ogusima tuse emmotoka mwe babadde batambulira ekika kya Fuso munnange eno yalemeredde omugoba waayo ne yeerindiggula ekigo bano babadde bagenda mu katale ke Nadipola era bambi okubanga batunda ebyamaguzi byabwe kitalo nnyo nnyini ddala abantu abaveriddwako abantu babwe mu mbeera eyo bambi omukama abagumye emitima n'emyoyo abenganda bakona ab'emikwano omugume embeera bwetyo naye nga kimala ne kiggwa obubenje bwo bwafuuka obubenje mu ggwanga lyattu Uganda oba enguudo zembi nange siyinza kukugamba mu ngeri y'emu eyo abantu bana abano nga banjwemu nabo bafiiridde mu kabenje akagudde ku kyalo Omusenyi mu tawuni kanso y'erubala mu disitulikiti y'entunga mu emmotoka ekika kya lukululana Mercedes Benz era nga munnange etomereganye n'emmotoka yaabwe mwe babadde batambulira ekika kya Nuwa ku bwenyi ku bwenyi munnange abantu bano tebasobodde kusimatuka era bwe batyo bonna bana ne basanawo kitalo nnyo nnyini ddala era ng'emirambo gyabwe gitwaliddwa mu ddwaliro oluvannyuma giweebwe famire yaabwe egibeere nga giziikibwa abambye emyoyo gy'abagenzi omukama agiramuze kisa ate nga ye yatandikawo ekibiina kya National Unit Platform NUP omwami Moses Kibalama Nkonge munnange agava mu nkubagalaga nti ono yadduse dda mu ggwanga Uganda anabeera nga afuna obuddamu mu ggwanga erya Kenya era ng'ali mu kibuga Nairobi ono yabuuziddwako kiki ekyamuddusiza mu ggwanga n'agamba nti
munanga funa amasimu agamu tisa tisa enchane gulo entesawa yonna bagenda kumuta bagenda kumufuna oba yekwesewa oba yekwesewa era echo kyekyamuwaliriza okudduka mu gwanga Uganda eina yenga munanga yeyongedde kuno nagamba inti abamuwaliriza okudduka bagamba bamukwasa omulimu negumulema okukola oba mulimu ki ogwali gwamuwebwa negumulema okukola enange siyinza kukutegeeza naye nga katusabe eyo gyagenze abere sefu ate afune n'okuyambibwa oba oliawo munnange era yenga kyonna kyekiri embeera yeeyo eri ku mwami oyo ate nga ye omwami Joel Ssenyoyi ono nga yakulira akakiiko kakosase olunaku olwejo enabalazeeko COVID yeeyo munnange Joel yagenze ku poliisi okubeera ng'alopa ng'afuna amasimu agamutiisatiisa nti yeesonyiwe munnange ensonga za Jennifer ebamutulaki era nga olunaku olwaleero poliisi emusabye essimu ye agiweeyo bagyemu odiyeezo olwakubanga nalabyeko abaana ku Facebook nga bagamba lwaki poliisi emusaba essimu ye ejust yemugambe be afawadinge bufawadinzi audio ezabadde zimuwoninga mu ngeri yemu eyo munnange waliwo omwami oyo MP wa Wefort Potro yavuddeyo naye nanenya omwami Joel Ssenyoyi n'agamba mbu ayagala kukuriatingawo tribalism mu mawanga mbu olw'okuba Jennifer bamutulaki mu Fort Potro aveeyo mutolo mbu kati lwaki agamba tinakulembera Uganda Airlines mbu amuleke atengera kubanga mbaterako omwami ono alese wino ku mukyalo ono Jennifer bamutulaki atugambye nti omukyalo oyo Jennifer bamutulaki mbu kitaawe yali mu government ya Amini era nga supporting ani Museveni ono mbu era yabbangayo obuyambi mu government ya Amini nakola ki n'abo wa Museveni yensonga lwaki Jennifer bamutulaki newe mukola ki tagenda kuva ku kifo ekyo yensonga lwaki yagenda okugenda yo okusaba omulimu ngo already yalondebwa era nga yalondebwa Museveni munnange ekintu ekyo beba kirimu omwami oyo muwulirize bulungi osobole okutegeera emboozi ye tusinkane mu video eddako bye bye mweraba a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze haji kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde zitategeerekeka haji kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bwobanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako bwobanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo omukyala eyakoze amawulire mu kakiiko ka paalamenti bamuyita mukyala wa mutuulaki yes naye njagala mubuulira abantu ate bamumanyi bamutuulaki bamutuulaki mu mwaka gwa 1982 omusajja baali bamuyita George bamutuulaki yali mubaka wa parliament ngakiikira constituency gye bayita Kabalole North. Yatibwa abaserikale b'obote baamukuba amasasi misanatuku. Ngenseeraba. Nga bamulanga okukwata ssente ng'azivujjirira ekibinja ky'abayekera aba NRA. Abaali bakulemberwa Yoweri Kaguta. Museveni. Kakati mwami George bamutulaki omu ku baana be yaleka. Kati ye mukyala bamutulako olwalera ali mu kakiiko ka paalamenti. Okay. Ndoza baka gulaunde eyo. Abantu tujifunye. Mujifunye bulungi. Kakati mwa babadde bebuuza yafuna ati omulimu ye yani ya mwami Museveni. Wakati mubiri ebibinja byenjogeddeko mukadde wangaji kyanjo byayogera. Ekimu mu kibinja mwagwa. Chovudola banga ye. Yasobodde no gabamubuuza nti omulimu guno wali ogusabye naga nali nteekateeka okugusaba naye nga sinagusaba ate nengufuna. Ku oda zaani ku odas za mwami Yoweri Kaguta Museveni nga yalagidde minisita wa wakisi Jeno Katumba Wamala. Awo nyini. Etteeka ligamba litya? Pezenti limuwa obuyinza okugaba omulimu ogwo oba? Amateeka agali mu Uganda oba agafuga eggwanga ku byengaba y'emirimu. President gamuwa obuyinza okulonda buli muntu yenna akulira ekitongole ekya gavumenti. Naye wateeka okubeerawo recommendation eya Public Service Commission. Okay. Bwe tulabye abakoze interview gundi ne gundi ne gundi nti
tulonzeemu abantu bataano ng'abo abantu abataano betulabyemu obukugu kati n'olw'ensonga eyo gwe pulezidenti abo abataano tubakuweereza omu ku bo gw'olondako ayina ebisaanyizo amateeka bwe gato gakola ki etteeka bwe lyogera naye kaakati wano kiri vice versa mwami Museveni kati yalonda ate n'aweereza akakiiko lolukakase oba otegedde bulungi naye eggwanga lyonna nga lyava ku kkubo ery'amateeka ebintu bwe biti bitera okubeerayo njagala kutegeeza mwami Jowero Ssenyoyi okusinziira ku isitole gwe nkuwadde ow'omukyalo oyo ne bw'onaayogera ebigambo ebyenkana ettaka agambye bali mu kisibo kisibo balinza okufuna obubaka obatisatiisa beewonze eri mungu kakati ate ekyo kitiisa nkunnyonnyodde nti ye kitaawe yattibwa misanatu kate gw'oyinza okugamba nti ate bantiisatiisa nga n'okufa tonnafa kitaawe baamutta misanatu ng'alwana aleete gavumenti abaana be bagyeyagaliremuyala kufune bulungi mutala bamutuula kiwono pezenti amuwadde omuliro amusasula ku lwakitaawe yattibwa nkubuulidde nti mwami Joseph bamutuulaki ye yali mubaka wa paalamenti mmwe ekizibu kyammwe Ssenyoyi muli kampatebo n'ebifo bye mulina kyekizibu okitegedde kyekizibu nti naffe twali badde tusobola okukolayo ebintu ebiri extra mu kunoonya obuyinza mwami bamutuulaki yali mubaka wa paalamenti ng'alinga honorable Ssenyoyi ng'alinga ba honorables bonna abalala okitegedde naye ye ng'agamba nti kino kyennyina tekimala n'asalawo aleka obubaka bwa paalamenti atandika okunoonya gavumenti endala eyiye esente ze yajjanga mu paalamenti n'atandika zibujjirira bayeekera baki ba NRA abayeekera abasirikale bobote ne bamukwata ne bamasasi mwami Joseph bamutuulaki misanatuku bw'amala okufa omu ku baana be yaleka azadde kati be bali mu kuganyulwa mu bibala ye taata bye yalwanirira kati n'olw'ensonga eyo sigamba nti byendi mu kwogera nti n'olw'ensonga eyo bye bituufu naye njagala kukimanya bumanya nga bwe nadde ngamba mukwano gwangaldekayija yaposeze ng'agamba nti dokita besigi bamukwatidde kasese gakyali mawulire okumukwata ago gakyali mawulire era namuzeemu buzi nti as usual nga bwe kirina okukola nga bwe kirina kati nze njagala kubira mulanga abantu ffenna be tuli ku ludda oluvuganya waliyo ebintu bye tutakyasaana kwogerako naye tutuulemukko mu kafubo tusale amagezi ebintu bino tuyinza biyimiriza tutya ate munyimirizo yadda.